tugenzo kutuka mune chitufu dala abazadde bagumbyeo era mwenfunide n'omukyalo omu nannyinyonnyola nga ababasita nangamba yafiirwa abaana be bana ne bamulekera abaana 12 nze nga kanga education services nenkwatibwako kyebansazemu mpa abaana 12 basabizi okuva mu P1 paka senior 6 nga basomera bwereere tugenda bagulira uniform okusinziira ku ssentebe guno si gwe mulundi ogusoose nga bamusuulira abaana era ng'ono asabye buli alinamu ku nsimbi n'alina ky'asobola okukola okuyamba ku baana bano okudda ku masomero amutuukirire balabe nga bayamba omwana w'eggwanga. Catherine Birabwa, Fresh TV, amapya mu lunaku.